Hey guys, good morning. By the way, siri kwa kaseko newe nata ndikanga ne mwenye rekesa bichi. Good morning, everybody. Good morning. Manyi, nduwa woku lava. Nakalava kati oru gambo. Nakalava kati sina rugambo. Urusi rugambo. True story. Tulikuchi. Hey. Awe ngambira chiuganda chitandisa okumpomera kyo kiwoma kiwoma aha mugenda kuzika bambi our late speaker rest in internal peace olanya naye ngabinyuma Aha. Okuzika kugenda malawo sente meka 2 billions and what? Wenze chinyumide kuba nakabiraba. Mugenda kukwata sente ezo zonna mulinga baziko mukulembezo owomu America. Bitegera. Owomu America kuba bali be bakolamu. Mulinga baziko bamu oweri UK. Bitegera US. For us, we don't care. Enjoy your money. Tetuina buzibu. Na hizo sente zafe. Zafa abanansi, zafa abayuwa msoro. Bibi nubai dawe na kazuo kukangenda kola. Bibi nubilina. Hizo zafe. Zetu sasula. Omusoro gwafe. Zezidi mkono oneka wezi. Mumarali loteri dagala. Omuntu achafo ranku mibili za panado. Agenda at least omuka kanya za peini kira. Obulumi bwaba ina vona. Nafanga uli obulumi bwevumu se. Tetu ina maruwa alirogamala. Tetu ina masomero. Abantu esazo no COVID yabakosa mu Uganda. COVID mukubakosa. Abana bonna babatwala mu masomero ga government. Era kati government zikubyeko bweziti. Kizibu kusanga private inge kubyeko lwansonga. Tebayina sente. Abana even if bali mu private mu government nahera babagoba muri mukuzika mirambo nenga kyensubira neri je yafira nayo waliyo we bazika enjoy your money atefe togerechi munyumire kyenabye kine kintu muri mu abakifunyemo abagenda okufuna mu basanyuke kuziko mufu ari expensive bwatyo Bishimo chisanga Uganda. Engude ziri expensive. Zibura mu US ne zibera mu Uganda. No sanga omufali expensive. Oyinzo, olaba ne magufuli wafe. No wakwadete yali wafe kale tetuliba na Uganda. Na yate muntunga fe mufirika munafe. Yakole ebirungi biwala baka abantu ne basanyuka. Kale sengezo za tugamenti no. Rashi mugeragera nya abantu ngatete bibasanira by the way. Kambuze Katimula bango ya gwani lebiti wa ya magufuli. Tu mwagala kuwa muntu ngafe. Ataru miriru wa muntu mune aba mubi. Ni hizo size sente ze mwandiyo no unye ne mono no vuka bilioni ze sente ne mutu wala neba mujanjaba. Nga mchimanya aliku cancer grade 4. Automatikalo ya wata jakuona. Nimba murwana mutya. Nga ya mtu gamba anti kansa ya muse. Ilafe tukirizi ganyani ya mwa basawo ya mtu gamba. Mubaba mubadeko kurusegele. Finally, kansa. Ready for ya bata genda wona. Nemu kuata sente ne mutika kunyonyi. Zafe. Sente zafe. Kubazi numa ransonga zafe. Zafe abawibo wa musoro. Uganda no mwavu wa musoro. Teri ata wa musoro. Nemutika, nemutwala. Temwako miyako, mkute bilioni. Mumuko miyawo, muzike. Chiri Uganda, omufo webeyo, musanga Uganda, ngudeze beyo, musanga Uganda. Abantu abali waguru, Wacho gire ntia. Munyumiru wabula mbwa chisera, mugenda kufa muzireke. Munyumiru sente za mwe,
feka tuvere no katuba kolerere nabali ya Uganda bali mbakolerere omulimi agenda munimiro na benkumbi ena na atu yana ata asasula omusolo kubeddagala lyagula livaako omusolo okufuira ebirime abalimi kababonaabonere abalunzi kababonaabonere naffe katubabonaabonere bakadaama buli omu kababonaabonere enjoy your money naye enkomerero ya byonna fenna kirina okuendinga nga tuli mu ttaka ate nga 6 feet okitegeera ate nga 6 feet naye booleseewo nze ndabanga bobosimira entaana bagenda baboola kubanga abannayuganda tebeerabira balina akasajja ku mitima tebeerabira mumalirize ne zimansioni zammwe ffe katusule mu busiisira we don't care kuba tuli basanyufu kyekye kyaffe we don't care tetumanyi politics siina kibiina kyempagira kubanga ndi munnayuganda ayagala enkyukakyuka sifaayo oba wayero yajja okudda ku ntebe naye nga si mu musaayi si byansikirano ebintu byewaffe si byansikirano oba wayero sifaayo twagala nkyukakyuka oba wa green ye DP sifaayo wabeera nga wa blue FDC sifaayo wabeera nga wa NUP sifaayo wabeera nga wa independent sifaayo by'ebibiina bitaano bye tulina nawulirayo ne go forward oba yalagawa sijjukira twagala nkyukakyuka mutusaasire mutuyambe nio tunafuna enkyukakyuka ne tusigala mweyembeera ate oyo yajja twanguyira okujjako ate tetwagala kulwana tetwagala kuyiwa musaayi kuba si birungi ne mutujooze nnyo tetulina nabwogerero mutususeeko kiuganda kinyuma kankole manyi njagala nnyo omulimu gwange kasita mwatuyamba ne mutufunira nti ngaffe abataasoma tusobola okugenda ali ku internal affairs ne tufuna bu passport ne tugenda ku kyeyo ne tukola mwebale kutuyamba mwekyo mwe mweziike munyumirwe sente zammwe abakifunamu bakifunemu abagenda okifiirwamu bakifiirwe we don't care awo we tuli wenkomye songerako